Nkwagadde nnyo yonna gy'oli eyo nga gy'osinzidde n'osalawo kubanga bw'oti otambula n'olutimbe mukwano gwange olwa Vibe. Nkusiima nti weebale nnyo mukwano, weebalire ddala. Ffenno twolekedde nate okwongera okuba ttooki mu nsonga nga bwe zikyafaanana okuvaako mu matwale ag'enjawulo, nga tugenda kutunuuliza abasajja ba Hezbollah engeri gye beekubyemu n'amagye ag'eggwanga lya Isirayiri. Leero tekubadde kulumba bulumbi, nti gundi alumbye n'ebiggwa baba, nedda akubadde kulumbagana, ono n'ayisaamu eggali n'oli n'ayisaamu eddigi. So kyekibaddewo kubanga omusajja omuyisirayiri yasoose okubikola n'alumbagana amaserengeta ag'eggwanga erya Lebanon, era sebayina baseeyo. Laba ne Hezbollah bw'etuuse okubanga ejjagawanye yonna bw'ezze mu ggwanga erya Isirayiri, erumizza abantu bali 19. Batugamba waliwo abayudaaya abali ku ndeboolebo ng'obuvune bafunye mu bikwekweto eby'omusajja mu Hezbollah bibatadde mu mbeera ya kusabira busabizi nnyo. Ataasulewo taakese taawungeere. Kaakati kye twagadde okugenda tulabe okwesabula ku beesabudde, nkubuliddeko omuyudaaya alumbye maserengeta ga Lebanon n'attirayo abalwanyi ba Hezbollah. Omuhezbollah nazze omuzigo naye n'atuuka okubanga alumba na mutima bw'alumbye bases abayudaaya 19. Israel ekkiriza nti walayi walayi bano bwe batyo nno balumiziddwa bya nsoso, naddala ate bwe kituuse ku bo bali basatu, ekyamazima kubayoola buyozi na kusaba saala mulinyira patiri n'ery'omwana Ayimariyo tusaabire. Okitegedde y'embeera gye tusanga mu nsi y'Ebuyudaaya. Kale nno kkiriza nkukulembere tugende tumale okubanga twekenneenya omulimu guno engeri gye gutambudde. Abasajja nga buli omu agezaako okubanga yoleka obukyayiri munne, oli agamba nakoowa nange wansina, awo nno we tugenze. Naye ng'ogamba otya omulungi atava ku lutimba olwa Vibe, nyongedde okwanirizaako olwaleero. Ogamba otya Ssewanyana Evarist, musajja wange weebale nnyo muhumu za misaaki n'abantu baffe bonna abasinzira gye muli eyo kubanga batugoberera. Muzzukulu wa Kayiro, ogamba otya mukama wange abe Germany bandabire, waliwo awo muzzukulu wa gundi Paul Ntale weddira kisebo, ago jjajja walabika ye gundi. Muzzukulu wa gundi nkutumidde nnyo, ndabira abe Boston mu ggwanga lya America. Aha, tuwa filosofa jagwe chilichia mukama wanga. Ate Lauben ombuze kondo na wesebo. Kakati abali Japani, abali South Korea, abali matwale aga bawarabu, adnamu mbatande mochiti. Wakali na mikwano janga abali Kampala nganze, mbe ya zizanyo abali masindi mwena. Mwebali lidala kukirizo kubanga mutambula ne Vibe ya KSO. Tuli munda mugwanga mukwano gwange ya Isirayiri. Jetuwa gado kulaba akasamba tukakabadeo. Ng'abasajja ba Hezbollah batuuse okubanga bakwata ebyuma ebya nnamaddala ne batandika okubanga basabula amagye ag'eggwanga erya Isirayiri. Amawulire gatulaga nga Hezbollah abalwanyi baayo basobodde okusukuma eswamu of drones ne zoolekera mukwano gwange amambuka ag'ebitundu Isirayiri bye yeewaŋŋamyako in retaliation for their attacks on Lebanon. Nti ezzambi lye bakoze ne batuuka okubanga bwe batyo nno balumbagana eggwanga erya Lebanon ne batakomaawo ne batuuka n'okubanga battirayo abamu ku balwanyi aba Lebanon. Omu Hezbollah bw'ati asitudde n'agamba mugenda kukiwulira, tulonchinze a squadron of suicide drones ne zitajetinga to Israel military positions mu kitundu ekimanyiddwa ng'ekye Nahariya. Nahariya jja kisanga mu mambuka ddala ag'eggwanga erya Isirayiri. Eyo musajja bw'atyo n'omu Hezbollah ajja atuuse okubanga atajetinga wakati mu kubisasulizaako, olw'ekyo batuuse okubanga bakola ku ggwanga lya Lebanon. Ebadde response to an air strike on the southern village of Eba, ekitundu kye Eba, nkugamba nti endege z'omusajja omuyudaaya gye zaatuuse okubanga zirumba. Hezbollah egamba abayaaya we baatulumbye baatutidde abalwanyi baffe ennamige baabadde bana mu bitundu ebiri eyo mukwano gwange mu maserengeta, wabula n'ekitundu kye bayita Nabatiya. Ekyo nakyo Hezbollah tugamba nti omusajja omuyudaaya yasobodde okubanga akiyisaamu eggaali ne balyoka bamussa akasiso ye ng'alowooza nti nno biwedde. Okusinziira ku Israeli medical officials batugamba 19 people been evacuated to hospital in Nahariya, nti waliwo abantu 19 Abaisirayiri abaddusiddwa amalwaliro okulaba nga bajjanjabwa, naye nga abasatu ku bo in critical condition, obulamu bwabwe bwetaaga saala zokka. Ky'ova olabanga musajja mukulu amanyiddwa nga Sheikh Haruna, osobola okumuyita Haji Haruna,
atugende tumusange jinja ja sinzo kubanga simba makanda ajaruna musomi wa dua kayingo cholino kubanga omanya ye musajja kusomere dua gwa badaine ebintu ebikweka katika kama tumbi gobudde naba mu emisana notuko kubanga boti obirabira usanga omuchara nagamba nti waluwe cha muwasa buli musajja gwafuna muddo ko buli musajja gwafuna muddo kako sira kubanti abasajja babinedda wabula nabo waluwe kibasindikiriza ekyo kyawamba omuchara oyo yakugamba biroto waluwe kinkozesa waluwe kinkozesa naye nga waluwe chamu wamba ne kituko kubanga kimuwasa kati ebyo mukaddu wa Fehaji Haruna byakolira ko ddala na abasajja je muri eyo buli gwa wasayano ba buli gwa wasayagenda waluwe kyakuwamba okimanye anti gwo kirya kyuta kiroto kya buli jokumbe mundange kiri kizimu zimu akiweta go kubanga wote weta sako ebyo ebintu bitemikisa jaffe no tandika buli business inge gwa bugwinge fabu fisente nizitokomoka ebyo nabyo nakutegeza anti Haji Haruna bomwe kwatako ajja kulaga enteka teka bwazi goberera nosobola okubanga oddamu obulamu obulungi vize iralidde kikiddala njala nkutegeze namba zizo ne ku WhatsApp ojja mufuna mwogere ensonga zigguke tutambudde munnange tukyali mbasajja amanyiddwa nga aba Hezbollah kati batugamba nti alhamdulillah the military Israel's military has acknowledged nti kituufu drone zaffe zisobodde okubanga zibakolamu omulimu era ne batuuka n'oku acknowledge nga nti 19 ku bannansi baabwe awasigadde nga embeera yaabwe mukwano gwange tewoomesa nakabololo Hezbollah egamba omulimu nga bwe twagweyama tujja kwongera okubanga tugukolera ddala omuntu omu tulina omunyigemba tulina omulaga nti n'embeere zituzinyiga nezituuka okubanga zeegatta paka lwali tuuka ofuna mu kandasitandi n'amanya nti okuzanyira ku Lebanoni leba zambe lyennyini ddala ery'amaanyi kale n'abasajja bati bakikoze era nga batugamba nti drone zino newankubadde ng'omusajja omuyisirayiri ayina ze tuyita mukwano gwange ze ayanido missile defensive batteries tezimuyiriddewo mubiri ebyuma babirina ebisobola okubanga bitaasa ku mbeera ne banganga obaoli obulumbaganyi bw'ebikompala ne missile ze naye batugamba even the anidome wasn't able to track except for one drone gye tulabako lwakiri gye basobodde okubanga banganga naye zigadde zayiseewo alhamdulillah mirembe nesobola okubanga zikola mission yazitumiddwa omusajja amanyiddwa nga omu Hezbollah kale nno baamaze kukola mukwano gwange bulumbaganyi obwo bwa Hezbollah olu Sayyid Hassan Nasrallah n'alyoka agenda mukwano gwange nate ku kitimba n'alyoka agenda mukwano gwange nate ku ntimbe okubako message gyayisa eri eggwanga n'alyoka ategeeza bannansi b'eggwanga erya Lebanon ebikwekweto ebali mu kupanga baba Hezbollah ne Iran ssaako n'abasajja bakolo abamanyiddwa nga abahofe wabula kale newankubadde guli bwe gutyo omuyudaaya naye tannaweera kubanga nejo butuuka kidde mu kireki kesezo olunaku olwaleero azeemu okusitula endegeze nezoolekera ebitundu eby'omumaserengeta aga Lebanon n'aggunda era nga tukyalindiridde alipoota egenda okubanga bw'eti etuliramu okututegeeza biki ebiyinza okubanga lwakire bifiiriddwa mu bulumbaganyi omusajja bw'atanudde okubanga akola kansuubire nti mukwano gwange okyali bulungi eddala yonna gy'osinzidde n'okkiriza okubanga otambula n'olutimbe bwe lutonno mukwano gwange olwa Vibe.